Nkulamusizza nnyo mukwano gwange, nkomyewo okwongera ku vidiyo eri gye nkuwadde eya Ssaabasajja Kabaka okudda mu nsi ye. Zabadde ziwera ssaawa ndooza nga 9 ogw'ekiro, Ssaabasajja Kabaka n'atonnya ttaka lya Buganda, n'atonnya mu nsi ye, era yayaniziddwa Maama Nnaabagereka, Katikkiro Charles Peter Mayiga, Omulangira Crispin Jjunju n'ab'ebitiibwa abalala bangi. Bw'atyo bwe yatuuse mu nsi y'aboobo, era gwandaba olwaleero Ssaabasajja Kabaka bwe yatuuse, abaana b'eŋŋoma baayogeddeko eri Obuganda, baakiikiriddwa Omulangira Crispin Jjunju, era mu bigambo byabwe njagala kukuwa bye baayogedde. Beebazizza Katonda olw'okugolola omukono gwe. Twagala okwebaza Katonda omuyinza w'ebintu byonna olw'okugolola omukono gwe oguwonya ku Ssaabasajja n'amusobozesa okusuuka ekimala okudda mu Buganda olwaleero. Twongera okuwonga Ssaabasajja mu mukono. Omulangira Crispin Jjunju ku lw'abanne yagenze mu maaso ne yeebaza abantu abo bonna abalwanye ne basabira Ssaabasajja Kabaka okusobola okumuwonya n'akomawo ku ttaka mu nsi ye ng'akyali mulamu. Omulangira agenze mu maaso n'akulumira oba n'anakuwala ku lw'abantu abo baagambye nti bo baalabika nga beefudde abaagala ennyo okumanya abaavaayo ne balaga ekifaananyi ekibi mu nsi ya Namibia, kubanga agambye nti ensi eno Ssaabasajja Kabaka yagironda kubanga nnungi ewummuza, naye avuddeyo n'akulumira abo abaayolesa empisa embi mu ggwanga lya Namibia. Mujjukira abakyala abaakuba emiranga ne bakola ki ne beekalakasiza mu Namibia. Kati avuddeyo nabo n'aboogerako, era ne yeebaza n'eggwanga lya Namibia olwabyo byonna bye likoze. Byayogedde nabyo njagala mbikutuuseeko byonna wano. Kyannaku nnyo nti abantu abatono abeenoonyeza ebyabwe baasaasaanya eŋŋambo wamu n'okukola ebintu ebivvoola n'ebivumaganya ensi ya Namibia. Abantu bano bamenya ennono yaffe ey'obuntu bulamu. Ng'akomyewo mu nsi ye. Eggulira ddala njagala okukuwa bye bigenda mu maaso mu kibiina kya NUP. Aba NUP olunaku lwali badde n'olukuŋŋaana press conference, era ne bagaanibwa. Kitebe kibadde kiyiiriddwako amagye mangi. Kigambibwa mbu abantu bano tebaakolaganye na poliisi ate nga baayise abantu bangi okusinziira ku mwogezi, okusinziira ku mukulu omu wa poliisi. Agamba baayise abantu bangi ate nga tebalina bukuumi oba tebaasobodde kwogera ne poliisi mu mbeera emu oba endala. Notably mu bakwatiddwa mulimu omubaka Zaake, mulimu vice president wa NUP omukyala Zedriga, era Katemba abaddewo atali musasulire ng'abantu bano bakwatibwa. This is the president. She's up, Madam President. Push her. Respect human rights. Respect human rights. Era Zaake agezezzaako okuresistinga. Bwe batyo poliisi tavudde mu mmotoka ye, bamusitudde bukolokolo mu mmotoka ye ne bamuteeka ku kakaliya ekiwejjowejjo ku CPS
bw'atuuse ku CPS alemedde mu mmotoka era n'akwatayo ku vidiyo obulala. Supposed to be working here. You people stop provoking us. Those sticks you're holding, we can as well hold them, but we don't want. Okugenda mu maaso You better. kiddiridde okuba nti olunaku lw'enkya waliwo okwekalakaasa okw'abantu abawakanya enguzi okutegekeddwa nga bagamba nti bagenda kumaakinga paka palamenti ng'ekibatwalayo kuwakanya obuli bw'enguzi obufumbekedde mu ggwanga lino. So bwekityo bwe kiri kati olwaleero poliisi ndowooza neeraba nga wayinza okubaawo okwekuŋŋaanya n'okwezza obujja okulaba nga ebinaavaamu biyinza obutaba birungi gye bali. So kwe kubakwata era woyiwulirira bino ng'ekitebe kikuumibwa butiribiri ekya NUP. Nzikiriza kutegeeze nti nze Kimuli Godfrey Magunda mutabani wa Ventino Magunda ekwenda mu Bukoma Nsimbi KPJ Dream Goals Consult Limited nze director. Tutunda ttaka ate nga tutunda ttaka lya byapa. Wayagadde ettaka nga lya kyapa osobola okututuukirira. Tusangibwa Kawempe okuliraana ofiisi za NIRA. Tuli ku ssimu 0700 34 10 31 ne 0757 62 92 95. Kati wuliriza, bw'oba weetaaga ploti, tulina ploti essemuto 5 ku 10 nga ya kyapa. 5 ku 10 nga ya kyapa. Ploti eno tugitunda obukadde 6 n'ekitundu. Naye tugamba bwe tuti kyoluusi oyinza okuba nga toyina bukadde 6 n'ekitundu omulundi gumu. Ojja kukwata obukadde 2 obutuleetere nga initial deposit osasule, then tukuwa emyezi 5 miramba ng'ojja osasula mpola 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 mpola. Obukadde obwo buna n'ekitundu bwakusigaddeyo. So bw'okuba omanya bw'otemaatema naye nga ogw'omukisa tugukuwadde. Ploti eno weeri ziri kilometers 2 okuva ku chorus, amasannyalaze n'amazzi weebiri. Essimu nzikuwadde 0700 34 10 31 ne 0757 62 92 95. Jangu tukuweereze.